Okumala kumpi omwezi mulamba n'ennaku ezigwamu, Muhammad Ssegirinya abadde mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands ng'afuna bujjanjabi obw'ekirwadde kye yagenda nga kimubala embiriizi. Olwaleero akomyewo okwaboobwe era ayaniriziddwa abantu be n'emikwano ku kisaawe ky'ennyonyi e Ntebe. Ssegirinya abadde alagira ddala nti embeera gy'alimu yakukuba ku matu era ky'asoose okutubuulira y'engeri gye yeewuliramu. Ku skin cancer ye basobodde okunzijanjaba era mujjukira ndowooza omubiri gwali gujjudde ebikuyiro era basobodde okubeera nga bagujjanjaba. Kati kibadde kisinga era okuntawaanya ennyo eya hypertension. Nga kyajja agende, Ssegirinya yavaayo n'akola akatambi ku mutimbagano nga yeemulugunya nga Palamenti y'eggwanga bwe yamusuulirira n'emulekera eby'okwejjanjaba ate ng'abakulu baali bakimanyi bulungi nti olumbe lwamuteze engwala. Ono atubuulidde nti enduulu ye yavaamu ebibala. Oluvannyuma bakiyingiramu era Paliyamenti yekwasaganyizza n'obujjanjabi bwange paka lwenfulumye, naye ng'ate gaali maanyi gammwe bannamawulire, gaali maanyi ga leader of opposition, gaali maanyi ga Honorable Ssemujju Ibrahim Nganda, gaali maanyi ga mukama wange Joel Ssennyonyi omwogezi w'ekibiina. Era muganda wange Joel nkwebaza. Nti n'ekibiina kye ki Nup wamu n'abantu abawangaalira emitala w'amayanja nabo baamusuula omukono. Eya NUP e Netherlands okulaba nga bajja mu ddwaliro banzijanjabe. Ono agambye nti wawulirira ng'embiriizi zeenyeenya bulungi waakukyaza mukama we Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kitundu ky'akiikirira mu kaweefube we gwaliko okuwenjeza ekibiina obuwagizi. Kubanga mbaddeeyo nga njira nengerako ku ka Facebook katono nengera nga mukama wange ali yekka atambula nga nengera namba mwenda waali nga 8 yabulawo mu struggle z'abadde atambulamu. Kakati nga ngamba Ssegirinya nze embula waawo naye ng'obulwadde bunnuma nga sisobola. Ate ateekateeka okujja mu Kawempe North okubeera kuba agenda kudda mu Kampala. Kati nga ngamba nti mu Kawempe ani agenda omwaniriza, era nga mbeera okwo ku kitanda ng'eddagala balimpa naye ng'ate bwe nsaba Omukama Katonda nti nnyamba nzisuuke mukama wange Kyagulanyi agende okujja mu Kampala artist nga mu Kawempe gyendi mbe nga nsobola okumwaniriza. Kyokka mu kiseera we yaviirayo okwemulugunya ku ky'okumusuulirira, waliwo bannakibiina banne abaamwambalira n'abamu ne batuuka okumulangira okwerwaza mu ngeri y'abalungi kulya babi mirimu. Bano aliko obubaka bw'abaweerezza. Nkaaba amaziga ne gankulukuta. Omusajja amyuka omwogezi w'ekibiina yagenda ku Facebook n'agamba nti Ssegirinya yeerwaza. Kino nkyogerera wano nga n'amaziga gampitamu. Omuntu n'akola statement bw'etyo, n'akola statement bw'etyo kuba singa nafudde era yandizze n'anziika. Ssegirinya atubuulidde nti obulwadde buno bumusubizza bingi mu kuyambako okukungira ekibiina kye ki Nup obuwagizi naddala mu ntalaaga mukama we Kyagulanyi z'abaddeko emabegako nanti bulijjo awagenda effumu n'engabo weeterekebwa.